Mwasi mtia malunja mpuliriza mwe waliko kumina kuproja ni Media TV. Kwa tina makula kanto subscribe inga kankusave. Ogende maso chukule mwangu njuru sawuro kuongena maule gafanga vila gaka. Kwa maule gafanga entertainment za kuna aga sports. Gasange kuproja ni media dot com wali ama ulile ama lunji atela manyuve nyo. Gota sanyo kulavi kanti natela ogena maso osu. Menyo kutekeze nchia unako ralero. Ntiembele ya segiri nya Mohamed ombaka wa parliamenti. Owaka wempe north natela ye yonge do kulavi kanti natela mbinyo nyonyo. Na ye abantu basinga bavudio ni tegeza nti naiba nange chichi. Chichi lwaki bagenda maso n'okulabika nti babonyabonya omwana ono. Lwaki bagenda maso n'okulabika juzi twalaba mama we nga avuddeyo. N'agamba owaayi kangende ku paliamenti. Ndaba omwana wange. Njogereko nejja kubolanya. Tulaba oba basobola okulabika nti natera bamuta. Naye ebintu birabika nga byo biganye okamala. Ebintu njawo kutegeza gwampuliriza ku Progen Media TV ebintu biganye. Omulundi guno njawo kutegeza nti bagambye omuntu yekka ayinza okulabika nti ayamba obulamu bwa segirinya mu kiseera kino. Mzonyo muko katono. Ye osi amanyikidwa nga Maxon Bey agenda kulabika nti natera agenda maso ayambe obulamu bwe mu kiseera kino wenjogerera. N'olw'ensonga eyo ennamba eziri awo osobola kulabika nti natera nawe otuyambako n'ozikopo osobola kulabika nti natera owako obuyambi bw'osobola osobola kulabika nti natera omukubira. Ennamba eziri awo waggulu genda maso obeeko engeri gy'okikola osobola kulabika nti natera omukubira. Naye embeera y'omubaka ono Segirinya Mohamed njagala okutegeeza nti eyungula amaziga tennaba kulabika nti natera tena tena bakulabika nti natera ezamu esubi banange bulijjo mbagamba asobola okusabira Segirinya Mohamed musabiri naye kinajjukirwa nti ababiri bano Alan Ssewanyana na Ssaako ne Segirinya Mohamed batebereza olw'ebikola ebyobutujju Ssaako ebibyo na bine byagenda maso n'okulabika nti birabikirako e Masaka naye nja kuba nkongera mawulire gafaagabe gakagwawo mangi nnyonyonya gatukatagana ku nsonga eno kubanga kakati ku mulundi guno gwokagwoka kirabisenga munnange abantu bavuddeyo mukwano gwange bagala kulabika nti natera balwanirira eddembe lye abantu abasinga bagenda kulabika nti natera basituka kubanga maama ye bamulaba bambi ng'atambula ng'omutima gumuluma n'asalawo asobole okulabika nti agenda mu paliamenti asobole okulabika nti amuyamba naye ate nja kuba natera nkwongera mawulire amalala mangi nnyonyo naye kyenyinza okugamba nti genda maaso ofukamire osabire Segirinya Mohamed kubanga embeera yenjagala okukakasa atera okutegeeza nti si nungi n'omulundi n'ogumu genda maaso ofukamire obeeko engeri gy'omusabira omwami ono bannange kubanga bamutulugunyiza ekimala nakutuusaako wa nenkugamba amatuge kati gavaamu amasira ebigere bye byavunda banaye tetumanyi ati naye yavaayo juzi nga bamitinze kooti mu zoomu n'ategeeza bannange ndi bubi naye omuntu yekka ayinza okumuyamba mu kiseera kino okusinziira ku mawulire ge tufunye mu kaseera kano ye osi Maxon Bey numbers ziri awo omuntu yenna asobola okulabika nti natera tukirira mutukire tusobola okulabika nti natera tutaasa obulamu bw'omubaka waffe amanyikiddwa nga Segirinya Mohamed mu bwangu ddala tusobola okulabika nti natera tuyina engeri gye tumuyamba kubanga ebintu byo birabikanga we tutasitukiremu naye kenyini yavaayo n'agamba nti bannange ndi bubi kati nno njagala okutumirako gwe yeekuumidde Dubai kata Saudi Arabia Oman yonna yonna gy'osinziira naye munnayuganda yeekuumidde mu ggwanga lyattu Uganda gye baliko gy'otusaako engalo nja kuba nateganya okwongera mawulire gaffe amalala mannyo gwe tusanye kulabika nti ogenda maaso osweka maloso kunyana okutwenitwa amazzi kansike. Thank you.